Atamatu oluvanyuma lwa kazito okweyongera ku government akazito kechiwamba bantu okuva mu United Nations Human Rights Commission okubanga katadde kuninga Eno Museveni n'abasajja be aba security atechadachi bavuddeyo ne baleta obubaka obw'okwanukula mu bukambwe obw'ekitalo balumbye Bobiwine ne bamulabula ne nupu ye ne bagamba nti kale otunulira ngabo aba opposition balowooza tugenda kujira mu masidisi Benz tubenga abatwala abambeja ngate fetuze kuba wamba ku PROJOURN media kumukutu kuolito gamba ensonga nga zino osoka ngano likinga video na tweyongera yo kafulu ya dekatu sumbua na ituja kubanga atemwa tweyongera o kuba weleza ngabulijo na gambieko shake amanyidua nga mokisa karim osobolo mu contactinga atena kuyamba kubizibu ebyenja ulo na dalagwe atemwa tu oina cheweta ga namba ze kweziria woku screen osobolo kubanga atemwatu oyogera kona ye Jordan Qatar Abu Dhabi Saudi Arabia Bahrain na yona jemusi nzira bagamba chemu kola chamanyi nyo okubanga atemwatu mwekomide kumukutu ogwa PROJOURN media nsonga ziba za maulire erobu takulisa atemwatu esa wazino ate ye jeno yowe ditibu abura Museveni ya sindise omuntu we okwanu kula bona abavayo nebogera kunsonga zechiwamba bantu sorry atenga matu bakwesa drone z okuwamba nadala ba opposition abanopo mu bigambo byomukulu atwala ICT minister oba muite minister for information and national guidance amanyidwa nga Dr. Chris Baliomonsi yavudde na gamba nti tichirabika abantu base ba opposition baloza nti security egenda kuja ne masidis Benz atemwa tu ebenga ebatwala mu picnic nadala bano aba opposition baba ze okuwamba nagamba nedda you don't expect such a thing from us when you are criminal we shall handle you in a way we deem fit omukulu bwatwe yadayo gera naganti tetugenda kujira Mercedes Benz okubanga tubawamba wabula ate tuba tulina okuyingirawo ne drone zili ezomutawa n'omwerere tukukabe olo tukutwale oleme kuloza nti tukutwala muzipate omukulu bwatwe yayenukudde nenga fetu batukuwa updates ezigenda maso mugwanga area Uganda likinga commentinga era subscribinga wena atawanizibwa amajini emirimu jagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabulanga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.